Yes for additive jimbaniza kadde kano mwasibye mutya muli mutya ngenda kusaba osubscribinga atonyigene kale jimpereka like video no comment section weri awo bakabontera mu comment section atosikalinga on followinga bagita for additive ji mbebaza mbagamba nti muli big nnyo kubanga mu followinga ensonga za Kyabazinga wa Busoga zikutte wasine wagojjukira omukyala mwanyikiddwa nga Ddwaliro ali mu ggwanga erya UK onagamba nti ayina abaana ba Kyabazinga bavudde ne bagamba nti talina mwana era tazaalangako talina mwana yadde n'omu. Ddwaliro alemeddeko agamba nti agenda kukola ki agenda twala abaana ku DNA test bakakase nti abaana baani ba Kyabazinga abaana baani bwa Kyabazinga bwa Busoga bavudde ne bugamba nti nno omukyalo ono alabika yengayi ayina kyanoonya era ayina kyanoonya kugamba ku bwa Kyabazinga bwa Busoga yengayi ayina pulaani ezize yengaye okuba nti nakola ki ayonona obwa Kyabazinga yengaye Ddwaliro yo mu kifaananyi gw'olengerawo era ono yatusedde ne mu ggwanga erya Uganda yatusedde Uganda yavudde UK nakola ki n'ayolekera Uganda. Ddwaliro yavudde UK n'ajja Uganda. Kisaazi obwa Kyabazinga buli ku bunkenke olw'ensonga nti embaga ya Lwamukaaga lujja ennaku z'omwezi 18 embaga lwegenda okubeerawo embaga ya Kyabazinga ne mukyala amanyikiddwa nga Jovia Mutesi. Ddwaliro yavudde n'agamba nti obwa Kyabazinga buwakana batwale abaana ku DNA test kubanga bo abakakiiko ka Kyabazinga bagamba nti omukyalo ono yasi ayagala kukola ki ayagala kubanga asabotaginga just kudestroyinga mikolo n'enteekateeka zaabwe zebakoze ez'embaga kubanga Ddwaliro agamba nti no ayagala biliyoni 2. Abasinga bagamba mu bwa Kyabazinga nti Ddwaliro ayagala kuba akola ki ajje mu bujja Kyabazinga wa Busoga ssente ayagala bajja mu bujja ssente bo tebamumanyi wadde n'akamu nga kati omunange kusikangana obwa Kyabazinga bukyagaanye okukola ki okkiriza nti ono omukazi bukola ki bumumanyi. Akakiiko kalaga nti tekamumanyi era tekamuwulira nga nako Ddwaliro agamba temumanyi ye agambye ajja kukola wakatisa ku lunaku olw'embaga oba si ekyo yagamba nti ali ready okubanga bakola ki bagenda ku DNA test. Ddwaliro ye ekimuta ayagala kukola ki ayagala kubanga bamuddiza ssente ze yateeka mu Kyabazinga yagamba nti Ddwaliro tamuteekanga mu ssente z'agamba. Ddwaliro agamba nti yateekamu Kyabazinga ssente nga tanafuuka Kyabazinga nga bakyali bulamu obw'okutoba agamba yamuteekamu ssente zaali empitirivu. Kyabazinga yagamba tanteekangamu wadde olw'ataano kwegamba munaye ebintu byawe biri awo bwe bityo kugamba bitabula bikonfuzinga. Bakita for additive subscribe atonyigene kale mbebaza mbagamba nti muli bamba nnyo kubanga munfollowinga ensonga zayingiddemu DNA test temwewuunya nga bakoze eki nga boolekedde ku DNA test temukyewuunya munnange kubanga Ddwaliro agamba nti yaliwedde okuba akola ki nga bagenda ku DNA test okubanga akola ki bakebeza abaana yagamba nti takinamu buzibu kubanga byayogera bituufu. Agamba lwaki ani Kyabazinga awasa omukazi atali musoga lwasa awasa Jovia Mutesi nga si musoga n'abyeko n'abamu nga bakola ki bakompoyininga ku nsonga eno bagamba Kyabazinga awasa omuwala atali musoga Jovia Mutesi si musoga era ne Ddwaliro kyavayo nga akola ki nga kompoyininga agamba Kyabazinga simanyanga kugamba Ddwaliro kyemulabako kyeka bujja alaba Kyabazinga munnange okubanga Jovia Mutesi mumututteko kiba kijja kukola ki kiba kijja kumumajjukira kati Kyabazinga mulamba mu Busoga ekitiibwa Mutesi aba akola ki Mutesi aba abitwala n'ekyasinawo kinewuunyisa okubanga bagamba nti abaana si ba Kyabazinga byandiba ebituufu obwa Kyabazinga bujjako nati ndaba kiyinza kiba kizibu kubanga okuba kweswaza bandiba batuufu ab'obwakabaka bwa Kyabazinga bandiba abatuufu ab'obwa Kyabazinga bwa Busoga gamba bitabula
biconfusinga bagita Fad TV gisubscribe button nyigene kale bati katika kola kigenda ku DNA test. Alison anagamba nti ali ready okubanga agenda ku DNA test tabina mbuzibu. Akamita binambuzibu yagamba nti abaana bakyabazinga. Agamba abaana bakyabazinga. Abaana bakyabazinga alimeddeko temusuba mubere bulungi subscribe button nyigene kale mwera.